Poliisi y'e Bulaga ku luguudo lw'e Mityana ekutte omuvubuka John Ssenkubuge oluvannyuma lwa muzeeyi John Ssentabule okuddukirayo ng'amulumiriza okumukangakanga ng'amuteebereza okumwagalira mukazi we Esther Nalunkuuma n'amutikka ettu okukakkana ng'azadde abalongo. Bino olugudde mu matu ga nnyina wa Ssenkubuge nga ye Mawemuko Cathy n'abooluganda lwe ne babuuka ensuwa era basitukiddemu ekiwejjowejjo ku poliisi. Maama alomboza engeri gye beesitula okugenda mu bazadde ba Nalunkuuma okwanjula ku mukolo gw'agamba nti gwamenya n'ebidaala. Agamba nti oluvannyuma lw'emikolo omugole Nalunkuuma yatandika okuyoya obuyembe okukakkana ng'olubuto luvuddeyo era nga maama yasigaza kimu kwesunga muzzukulu. Baakizuula ng'olubuto lwali lwa balongo era baazaalibwa tebannatuuka ne babikkibwa okutuusa Mukama lwe yayamba ne bavaamu bulungi. Maama agamba nti nga wayise sabbiiti bbiri, mukaamwana yakala amaaso n'akatema bba ng'abalongo bano bwe bataali babe kyokka ye Ssenkubuge yabitwala ng'ebyokusaaga naye Nnaalongo bwe yabiddingana kwe kufunamu okutya. Agenda okuddamu okunkubira essimu angamba maama nolowooza Esther angamba abalongo si bange. Ne mugamba obulimba. Nangamba akingamba ekimpitiriddeko ne nkuba n'essimu ewa ssenga. Agamba nti ddaaki Nalunkuuma yabuulira Ssenkubuge amazima ng'abaana bwe bali aba landiroodi waabwe we yali akolera era nga ye Ssaalongo. Bakebera omusaayi bwe baba Baba be bakulese ku poliisi. Tujja kubaliyirira. Oyo omukulu nze mukumanya nze ndira ndi mukozi nange mulabula bitumugulako ngoye kati nange nabiwulira gwe balumiriza mbu tata abaana nze ye kijja kiti ne bamunengamba baani ababirumiriza naye mbiwulira ebbanga naye ndowooza ye nga talina biwulira. Wano Ssenkubuge yakera nayanjulwa ku buko ensonga eno yamutuuka wala okukakkana ng'alumbye landiroodi amubuulire ekyamusiguza mukyala we atuuke n'okumuggyamu ekiwanga eky'abalongo. Kyokka nti muzeeyi olwalaba Ssenkubuge yabennyika mu nsuwa ekiwejjowejjo ku poliisi era omusango yagumuggulako nga gwa kumutiisatiisa bw'etyo poliisi n'eggalira Ssenkubuge ku Ssande gye lukubye amabega. Poliisi mu kwongera okwekenneenya ensonga eyise Nnaalongo Nalunkuuma attaanye ku bya muzeeyi landiroodi okumuzaalamu abalongo kyokka omukazi atabudde poliisi bw'ategeeza nga bw'atamanyi kitaawe w'abaana omutuufu nti kubanga ye yatuusibwako ogw'obuliisa maanyi abasajja ab'enjawulo. Eyo process anti nkaavu kuba nze siwawaabiranga musango gwonna. Nalunkuuma ayongedde okunyiiza ababaddewo ate bwe yeetemye engalike n'ategeeza nga bwe yasaba edda Ssenkubuge akomye okuwa abalongo obuyambi kubanga baliko kitaabwe ate yeesobola ajja okubalabirira. Wano abapoliisi bakangudde ku ddoboozi ne balagira Nalunkuuma ajje omuzannyo mu nsonga zino ayogere taata w'abaana omutuufu oba si kyo baakubatwala bakeberebwe endagabutonde. Tukole DNA tusobole okuzuula oba abaana bano baffe oba banneiba landiroodi kubanga eya twala Nnaalongo waffe. Engeri Nalunkuuma gy'abadde abalaatamu egyennazaala mu mbeera ne bavaawo bubi n'ekiddiridde kwerangira bwenzi. Twala eri Mukama alaba ki ng'oli mwenzi mu maka g'omusajja. Kuba ffenna tekuli n'omu yazaala abaana musajja omu. Era bonna Kati ebyo obinyumiza ne tuzaalira amaka g'abasajja nze bwe mbazaddemu bataano oba 10 tekituzaalidde amaka ga musajja. Nalunkuuma akudaalidde nnazaala we n'amusaba akomye okumuyita omwenzi nga bw'amujjukiza nga naye bwe yazaala mu basajja ab'enjawulo nga ye Nalunkuuma abanguyiriza embeera n'ababuulira nga bukyali nti Ssenkubuge si ye Ssaalongo nti era yamanya ensobi ye neenenya ewa Katonda. Amba baleka nekirinda nekigenda mpaka myaka na myaka ne bakitegeera eno mukulu. Naye ng'omuntu n'oyogera ng'omanyi nti bbaawo bamunange ensonga eri. Nazaala ayozezza ku mmunye n'alombojja engeri gy'azzenga asaba Munnalunkuuma abalongo babatwale okubamala ne yeerema. Omwana oyo nga ngamba maama lwaki abalongo tebabaleeta nga mugamba abalongo balina baleeta wano mbalaba abalongo tebamala gabalinnyirira. Oyo n'agamba nti oyo si ye jjajjaabwe. Nazaala atubuulidde nti okumanya mukamwana Nalunkuuma mujoozi yatuuka n'okugamba mutabani we Ssenkubuge agire nga yeeyita Ssaalongo wadde ng'abalongo si babe aleme okuswala mu bantu. Ng'osigaza erinnya lya Ssaalongo. Erinnya lya Ssaalongo abantu baleme kutegeera nti nno si gwe obazaala. Oyo omwana ono okumanya mukwano. Mujozi. Gwosigaze erinnya lya Ssaalongo. Tuleme kuswala, tukuze abaana. Nnyina w'omuwala yagamba azenga agamba naye baaba abaana bano nga bafaanana anko. Ye mwannyina wa Ssenkubuge nga ye Namugamba Betty nga ye yali mwannyina omulungi mu kwanjula, agamba nti ekisinga okumuluma yasula e Kawempe mu ddwaliro mu mpewo nga Nalunkuuma azadde abalongo nga baagula amata ag'ebbeeyi n'okubikka abaana okutuusa lwe bakula, kyokka n'amala n'abeefuulira. Amata ga bbeeyi okuva tebereza okuva nga omwana wa myezi 7, olubuto oluvuddemu babajjamu ba myezi 7, kati nga tulina bakuuma ku myezi 8 9 mpaka we bavaamu ne bafuukira ddala abantu. Ssenkubuge gwe baalagira okweyita Ssaalongo ku kifuba agamba nti okuva mu kyalo lwe yazaala abalongo embeera yakyuka n'atandika okumutulugunya. Ndampisiza ddala bulungi, alagira ddala nti waliwo ekimuli emabega, namugamba tutwale abaana ewa jjajja yagaana. Bwe njogera tubatwaleko ewa maama wange nga kimuyisiza ddala bubi nnyo nnyo. Naye omwana omuwala ono avuma omwana wange kyekisinga okonyeza. Tonyiiga. Omwana ono avumye omwana wange. Oh, Esita, Esita, nja kukolimira bw'otolekera okuvuma mwana wange nga yakuggyibwa mu kitiibwa. Asabye abazaalisa okumuyamba ne ssente akebeze abalongo omusaayi omutima gumuke. Ye muzeeyi Ssentabule enkya ya leero atuuse ku poliisi era olutuuse ategeeza abasirikale nti onsengo emuleese amusango gwe yataddeyo nga tayagala kumuyingiza mu birala, wabula ng'ono abooluganda lwa Ssenkubuge bamutabukidde nga bagamba nsi bakumukkiriza ku migga alume. Omwana oli wazaala mu mukazi w'abaana. Sibimanyi nako n'omwoli n'ogumu. Obimanyi? Sibimanyi Ah, nako abimanyi. n'omwoli n'ogumu. Abimanyi eby'abaana. Kyogamba Bena Era maama ono yabiŋŋamba, yabyogera nemugamba sibimanyi. Ah, ah, tokimanyi. Muzeeyi yeeganye ebyokuzaala abalongo mu Nalunkuuma nga bamutegeezezza nti ekiddako kya kukebeza baana musaayi kyawakanyiza nga bakira buli boogera ku nsonga y'abaana nga yeebuzaabuza kw'ossa n'okwekola obusolosolo n'okwekubira amasimu. Naye nga ensonga enkulu nze gyendiko ya mukulu Beni, siina nsonga ndala. Mukulu Beni wabanga takyasobola kudda wange, tuwandika kakalo, nze siina buzibu. Oluvannyuma ategeeza nti asonyiye Ssenkubuge era n'alagira abasirikale bamuyimbule, wabula abooluganda bakalambidde nga baagala abaana bakeberebwa omusaayi nga singa kizuulwa nti muzeeyo ono ye taata w'abaana waakubaliyira ensimbi zonna omuli n'ezaagenda okwanjula Ssenkubuge. Bwe bataabe babe tumusasule, bwe nga babe alina okumala alina okusasula obudde bwaffe bwatwonoonodde. Abasirikale bakangudde ku ddoboozi ne bategeeza muzeeyi Ssentabule nti abaana balina okukeberebwa omusaayi, ng'ono olabye ng'ensonga ya DNA ekutte wansi ne waggulu yeemuludde mpolampola n'afuluma nga bo abooluganda basigadde basaba poliisi akake muzeeyi akkirize abaana bakeberebwa omusaayi era ne balaajanira bazyassa okubayamba okubadduukirira mu nsonga eno. Oluvannyuma Ssenkubuge ayimbuddwa n'addayo ewuwe. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.